mu mateeka omuntu gwewaaba omusango notajja mu kooti mu ssaawa ze bakuwadde n'obudde bwe bakuwadde amateeka gali very clear era omulamuzi obeera ne beetu erigoba omusango ng'okozesa logiki yo kusinza ku ebyo bye bawaabye naye mwe namukimanyi bulungi nti obulu bwe namusinga ono busukka ne mu 13 kyokka amateeka gagamba obulu bwa 50 tebansaavinze tewaliwo obujulizi bwonna nti bansaavinze teri mulamuzi yenna asobola kugenda mu maaso n'ansingisa musango oba n'asingisa akakiiko k'ebyokulonda omusango nti nno gubasinze mulete obubokisi tububale tekisoboka ninze nsala mu mbeera yonna nayo njigatteko ku ebyo ngenze nga mukuba kulwagenda mu full time tugenze mu extra time tugenze kati mu penalty kati oba nyongerawo simanyi ndowooza nanoonya wange ennaku zino mpulira bantiisatiisa nti balina okufaafagana nange n'obulamu bwange kyonna ekijja kijje ndirwedde ku kyo nate kyolunaku olwaleero nkedde mu kooti era ng'omuntu gwe bawawaabira wekikwatako alina obumalirivu okulwanirira obuwanguzi bwe nentuuka mu kooti okakkana nga sisitimu yawandiikiddwako dda nti omusango gwa kabbira mwami Kibuule ayagala okwewaŋŋamya mu buyinza nga tebamulonda nga bagugobye kati agenda ayiye birala banange mbegayiridde mwami Museveni Kibuule oyo omufunidde wa RDC agenda akola obwo naye bino ebyokukiikirira abantu bamutamwa tukakaatikako abantu bamwagala agenda akola ebirala Mukama Katonda amuweereyo emirembe ate era naye tatulugunyizaayo abantu nga kyeyakola emukono north naye nga ndi musanyufu nnyo nti omusango gwe yanteekako yaguwaaba ne mu kooti yalemeddwa okujjayo nga ntidde Mukama mulungi kati kangende neteekere tuwulire n'abantu bange tobe engeri ki tugenda okulayira ne pete bulijjo tetujaganyanga nako musajja ono andabize ennaku naye Mukama mulungi tina kino kiwedde olugendo tulabe ekiddako yamufukuta offside asazeeyo buli side yesasulire naye nibadde njagala nnyo nange ndi kuzize ku kifuba nga ziyita mu kooti naye Mukama mulungi nti omulamuzi awadde wa kisa gyali n'atamugamba nsasule naye olulala addangayo nja mugwa mu lwabulago ajja kuzimpa neyanze nnyo neyanze